Ku kyalo Bbira ekisangibwa e Sakanyonyi mu disitulikiti y'e Mityana, abatuuze bazuukidde mu nsisi bwe bazudde omulambo gwa munnaabwe nga gusuuliddwa mu kaabuyonjo. Eyattiddwa ye Alex Sabiti nga mikwano gye babadde bamaze olunaku lumu nga tebamukubako kya mu lubaale, olwo kwe kutandika omuyiggo okumuzuula. Muka Sabiti, Edina Vance Bashabire, abatuuze gwe balumiriza okuba nga yasse bba n'oluvannyuma n'amusuula mu kaabuyonjo. Omukazi asaze omusajja obulago era tugenze okumunoonyereza nga amusonsese mu ttooyi amusibyemu ekigwa nga asazeeko obulago. Tugenze okunoonyereza nga omukyala bba yamukuludde n'amutwala n'amuteeka mu kinnya emmanju wali. Era tugenze okuziikula yamubiseeko ebisubi tugenda okuziikula tutinga omulaba aliwo. Era nkubiriza abantu bonna bagabana nti mugezeeko okubeera nga mu butuufu muba nga muzzemu obutakkaanya mukwatagane naye ko bwatufunye amawulire baka bafunyemu butakola ki obutakkaanya oba oli awo. Bashabire yasoose kutegeeza mikwano gya bba nga bwe yabadde atwaliddwa abantu abataategeerekese. Ewaka ssanga 7 ng'atandika okugamba nti no bba wange bamukimye eggulo ne bamutwala mu mmotoka bwe bamukubaakuba. Ngenda okuba ku mirimu gyange ebusunju, ngenda okuwulira ku kyalo kyammwe kuliko omukyala eyasaze musajja n'amusuula mu ttooyi. Bbaawe yamutemudde ekiro naye ng'agamba nti abatemu bazze ekiro ssaawa nga 3 ssaawa nga 9 ogw'ekiro ne bayita bba ne bamusiba ku migwa ne bamutwala n'empingu n'akuba lipooti ewange ssaawa nga 7 ez'emisana. Waliwo n'ebisi ebiriko omusaayi ebisangiddwa mu maka ga Sabiti ekyongedde okuleetera abatuuze okwekengera Bashabire. Poliisi etubuulidde nti yakutedde omukyalo ono agiyambeko mu kunoonyereza ku ttemu lino. Kiddiridde omulambo gwa bba okusangibwa nga gwasuuliddwa mu ttooyi. Twaguggyayo ne tugusangako obusago mu nsingo nga baamusala. We twakoze ekisaakye mu nnyumba twazudde ejjambiya eriko omusaayi. Twategeddeko nti bano abafumbo ababiri babadde balina butakkaanya. Bashabire kati akuumirwa ku poliisi y'e Busunju so nga omulambo gwa bba gutwaliddwa mu ddwaliro lya gavumenti e Mityana okwongera okwekebejjebwa.